basse bone bañabo sube basa
Bassebo ne banyabo tubebaza. Zamanya ganga nze Monica ono sister ange Elizabeth kati ndoza tusigaddewo babiri Emma yabadde mwenye na Faker kwa tubadde tusigazza kuba kati within 2 years we've lost two brothers. Alex yatufaako 2 years back nga bamudiagnosize ne skin cancer kati Emma uno naye atufuddeko ne kidney failure. So we've lost two brothers kati tusigaddewo babiri Faker nze ne sister wange oyo era wetulina okwegumya. Kale wadde njogera naye nange mu mutima munda ndi muyongobevu era simanyi nti obulamu bujja kubeera the same again without Emma. Because losing brothers ate nga batoobo kinyigiriza kindaga nti nze ndibeera na kino at the back of my mind for the rest of my life. Naye nkole ki? Abaana kati bamulekwa abaabanyinaze bonna abasigaddewo abatuyita basenga kati be bangi otunuulira abaana n'ennaku naye kukwata naye ate tunaakola ki? Papa jambo uno Brighton uno yomu kubana wa Peter Senga mutabani wa Emma yomu uno watulekede kati yono tulina ne baby natulekede abana babiri ne brother angolina hii yafana hii yatulekeda yobana kati nina abana mukaga wa Peter Senga abatali kwa machitamu Brighton uno mwebale nyo basebo mwebalire ddala. Era nga bwe ngamba nti tubeera mitala w'amayanja tetwayagala kuziika kugende mu maaso nga tetuliiwo. Twayagala nnyo tujje tubeewo kuba nange kennyini siba kujja kyandinnumiriza nnyo. Kitutwalidde ennaku okutambula okulaba nti tutuuka nange ntuuse leero naye munaatusonyiwa siwe bitera okuba naye munnange tuwekasukakasuka wala nga ffenna twagala tukuŋŋaane tubeewo naye mwebale tugumiikiriza mwebale kuba naffe mu kaseera kano ffenna tuzze ffenna weetuli katusabe Mukama atukwatireko byonna tubitambuze nga bwe muli mwebale tugumiikiriza mu byonna mwebalire ddala mwenna abatodde Mukama abaddirizeewo we mujje n'abasituse ne mwerekereza emirimu gyammwe gyonna ne mubaawo naffe mu kaseera kano tubeebaliza era neeyanziza nnyo neeyanzeege nsigadde Monica wano mukulu wa Emma.